Saba basajja sente ze bakolera baziteke kwa kawunti ezaffe abakyala. Ng'omwezi kasita gugwako musajja zamusasula okumuwa omusaala gwe. Nga nsinzira engeri gy'akola mu buliri okumuwa omusaala gwe ogwa buli mwezi. Mu buliri wabakola gadibe ng'ali omusaala nga gutemebwa teri gumukombyako. Mugenda ne babawana ku mirimu nga bwe mukola ennyo temuwa omulambo. Namanya ne bagaba wa supervisor manager ebitiibwa babatuuma. Osanga omusajja mu kirombe nga kyonna yakikulira nga ye manager woowe. Nga kyokka kalimu akatono ennyo akateetaagisa maanyi osanga kamuleegani n'ekibuuzo. Basajja bameka bayinza okuzifuna ne muzimalayo teri era bakyalo weewuwo oyinza kumuwaako mmeka kuzaakolera teri nina ekiteeso ffe mutuwe chansi ebasasula mwe mulaba mutya weba promotioning nzayina oda okugimuwa nti naakuzibwe nina ekibuuzo basajja bameka bayinza okuzifuna ne muzimalayo teri era bakyalo weewuwo oyinza kumuwaako mmeka kuzaakolera teri nina ekiteeso ffe mutuwe chansi ebasasula mwe mulaba mutya weba promotioning nzayina oda okugimuwa nti naakuzibwe nga newe baba banakuza ku mulimu basooka kundowoozaako nga nze omukyala. Nange nempa obujulizi nti ebyaddala ekituufu ekitiibwa kimugwana. Excuse zako yenva ku mulimu zijja kuba ziweddewo kasita banakola ekyo. Ku mulimu beerayo ng'okola ate lolekemu amanya gakusasuza omusalako. Bani abanyumirwa switi wakaveera no one. Bani abanyumirwa switi oyo mugere. Abanyumirwa switi wakaveera sibawulira. Abanunira switi mukaveera kiri halamu. Zokundeetera switi wakaveera simukwatako. Nyumirwa ka switi ng'akaveera ako tekaliko. Nenkununira switi time ku time nuna switi. Nkyusa ne ku maaso ne galala nga nuna switi. Ng'obuwami bwa switi mbubuulira mu kamwa muno. Naye switi wakaveera obuwami oba tobubuulira. Tantalalantanta mwe switi mwagala tya live akaveera tukajjako. Tukasuula lw'otununda live. Zoyo switi ndya nakati. Mwe switi mwagala tya live akaveera tukajjako. Tukasuula lw'otununda live. Zoyo switi ndya nakati. Ngambya mwagala nnyo live akaveera tukajjako. Tukasuula lw'otununda live. Zoyo switi ndya nakati. Mwe switi mwagala tya live akaveera tukajjako. Tukasuula lw'otununda live. Zoyo switi ndya nakati. Mama switi uyo switi switi kati uyo zoyo switi ndya nakati. Mujja kuturazana garada mu middle house. Za switi wakaveera okumununa nze tombulira. Obuwambi bwa switi bwonna busigalayo muli. Nobucyankalanya omubiri mu kamwa nga tebutulukuka. Nze okundeetera switi wakaveera simukwatako. Nze nyumirwa ka switi ng'akali awo uncoverd. Wama bawagira live switi wama sibawulira. Tantalalantanta nze switi mwagala nnyo live akaveera tukajjako. Bata wange siye muwanga nakizudde ye kyalisi. Tata wange siye muwanga nategedde ye kyalisi. Ze tata wange siye muwanga nategedde ye kyalisi. Tata wange siye muwanga nategedde ye kyalisi. Bulijjo ndwala nga simanyi buzibu kwe buva nga nze ndi mumpi bannange nga bo bawanvu nga nnina embaaliga bannange bo balina nkobogo ku ssomero nsemba ng'ate bali bakulembera bwe ne bakangugumuka. Kumbe ebyewaffe ebyo binnuma mponya okuyiisa omwenge kuba gwe mulimu ogwa wano.
timamo limba obutambulira ku kyama kyo yenga yebala omutamivu kintu ambaguliza ku kyama kyo anyambye nnyo omuzeeyi kintu ambaguliza ku kyama kyo kyentiddeyo just biteega kuba abalundi tuba nabyo kyentiddeyo just biteega kuba abalundi tuba nabyo ffe waffe tuli n'abalunzi sibayisa nga bwenkola kaŋŋende nguule yawo ku nte n'obubuzi nkola ekisiibo nze taata wange si ye muwanga nategedde ye kyalisi taata wange si ye muwanga nategedde ye kyalisi nze taata wange si ye muwanga nategedde ye kyalisi taata wange si ye muwanga nategedde ye kyalisi bulijjo ndwala nga simanyi buzibu kwe buva nga nze ndi mumpi bannange nga bo bawanvu ku ssomero nsemba ng'ate bali bakulembera bwe ne bakangugumuka kumbe ebyewaffe ebyo bintuma mponya okuyiisa omwenge kuba gwe mulimu ogwa wano timamo limba obutambulira ku kyama kyo yenga yebala omutamivu kintu ambaguliza ku kyama kyo anyambye nnyo omuzeeyi kintu ambaguliza ku kyama kyo kyentiddeyo just biteega kuba abalunzi kuba nabyo tinze bwendekayo okukwana taata ayomba nti gwe neesiga azannye buzannyika nkwane kubanga taata ayomba mwababadde beebuuza nti nno nabaati naleeseyo obwana buno musanvu musembere kumpi kubanga kuliramu zeekaana kakamyo abaana banneme nali neekuumye taata nampaga kati ate naye abange obyokufa nakwanayo abakyala ate nga bafumbo n'abawala abasatu ate nga basomi webituuse emiwunyo gya ddala mbaka abasajja gyenti ebyambe ate abasoma nenteekomera bw'oba ne peeni bwino oyiwawa zokwagala namwandu nagaanira ddala kubanga nenkumunye wuuyo amulina ng'ate nejjima agenze magumbi obeera ne munno wano ng'akuwaga ggulu gwa myunyo ye ng'akuleka okumanya omukulu yeekaza okufa abafumbo n'abasoma nanoonyanjamu era nawunzika nkubiddwa mizibu era ndi wano nninza okusiwa muzeeyi ntundira akabanja keeri emmanga gattaka akate kange era onsazeewo muzeeyi okuliwa mbaka abasajja gye ndyeyidde ate abasoma akagga osimba juuzi bankuba baketi nadda nkyoma ewa mukato mujeeri entaana ate ewatta opimyaka 7 kaŋŋende eggulu osanga mponako nze abakyala abansobeddeko wa bogoya nti ali ekawulira obuwombi we yakuba nti nno nyenda bogoya ate nga n'abawala bw'oba ng'owasa atuga obutugwa g'obeera ddala ate n'ekyemu mwewale nze njagala nnyimbe mumpa obugalo kubanga n'ekiwato kiikyo nkiyina ng'ate n'omugole yeetala yaŋŋamba n'abaana n'okwokusoma timbajjewo mbatwale ntinda akyanoonya ekiwato kyetale yaŋŋamba n'eggwanga oba ng'ojjukira tulyoka omuleese gaayenkoola bannange mu kiro si kyebaka okugoba abaana bwali bugoma era n'obululu wavuganga era kali n'omwana asiitula kyono omukazi yeefuga awaka olw'amaaso gamuwola n'olaba ejjano era kati nebbina lyetala buli bwobeera omukulu awaga era ngenda okubula ofiisi gyendaga bannange omukulu takyefuga abasoma abeekyakyawana waliwo eyagambye ti nno zempasa nze nakoowa ekkomera natuulira ddala eggaali yakanaka